Besigye akwatiddwa ku ssaawa 2 ez'okumakya. Poliisi yamusanze mu takisi ng'agenda mu kkooti ya Buganda Road ku misango egimuvunaanibwa egy'okwenyigira mu lukuŋŋaana olutali mu mateeka. Oluvannyuma atwaliddwa ku poliisi y'Ekira. Poliisi etegeezezza nti okukwata Besigye bamaze kufuna mawulire nti abadde ateekateeka okutaataaganya emirembe mu kibuga. Abadde atambula ne omanyi nga bulijjo oba ayagala kukola akavuyo mu tawuni atandika bwetyo, ate ffe nga poliisi tetusobola kukkiriza agende atambule tawuni. Kyekyo kati ali naffe wano tujja kunyonyako sekisoni yonna yonna. Nolwekyo navudde waka ku makya ku bigere ne ntuuka Kasangati ku stage ne nsangawo takisi n'enyingira. Tubadde tuli kumpi kusimbula abapoliisi nga bakulemberwa akulira poliisi y'e Kasangati gwe bayita Chemongesi, ne bajja ne bagyetooloola ne basikamu driver ne bamukuba bubi nnyo. Chemongesi n'alagira nti bankwate, era ne bajja ne bansikayo mu takisi ne bansuula mu kimotoka kya poliisi. Kigambibwa nti Besigye okusalawo okutambulira mu takisi kiddiridde poliisi okukwata mu mmotoka ye Ssabbiiti ewedde ssaako okuggalira ddereeva we oluvannyuma lw'okugezaako okukuba olukuŋŋaana e Kawempe. If you don't want to cooperate, I will push you. You push again. Wetuviiridde ku poliisi nga Besigye akyalemeddewo. Kale ebintu bino bibadde bivaawo kati kirabika nti omupoliisi waayagalira wensiibira ku police station sikyalina obuyinza bwemanyi nti nsobola kuva waka nenkola ekintu bwekiti kiri mu mateeka. Amateeka obuyinza kati eddembe lyange lyonna liri mu mikono gya Chemongesi oba gya Omala oba gya poliisi yenna ayagadde. Embeera eyo sijja kugikiriza. N'olwekyo olwaleero saagala kuva mu kkomera oba nina omusango gwenziza bantwale mu kkooti bagunsomere oba teguliyo ensi yonna etegeere lwaki bandeeta wano mu kkomera. Ajja kubeera naffe wano paka essaawa eri nga poliisi tujja kulaba ati takyalina bizibu yonna. Kyekyo nze naariwoozezza gavumenti yandikutwa essonyi. Tulina omuntu omukulu mu ggwanga lino leero bamusabira mu palamenti. Nze ndi mubaka ssaawa eno nandibadde ndi mu palamenti. Omukulu Kateegaya gy'ava ntunga Monero kunjiru kumpi. Essaawa eno Besigye ne Kateegaya mukwano gwe nnyo, yali mukwano gwe nnyo. Naye ndowooza yabadde agenda kukola ki ng'omuntu eyatandika ekibiina kya FDC. Yandigenze n'agenda naye n'agenda ku public gallery mu palamenti naye nga n'alaba ekigenda mu maaso.